Weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira Omuchwezi kakati Nantongo Fahadi Farida Nantongo Farida eyeddira enkima wafunye obubaka ng'olaba oli mukyala eri ewammwe gy'ozaalwa nga oli n'omwana owa sseeka sseeka eyabasomesanga kati omwana oyo ng'olaba muyombagana mulwanagana sseeka jjajja ng'olaba muyombagana ogambye nga mumuyita jjajja wammanga era nga bw'omanyi eby'omukyalo ye sseeka ate ye yabasomesanga naye ng'olaba omwana we muyombagana omwana muyomba olaba muli mu ngeri ya kusikangana muguwa omwana omwayombye ennyo n'atuuka n'akuyira n'enva ez'ebijanjaalo kakati wavuddewo ne baana banno n'osalawo ogende omuwaabire mu bazadde be bwe watuuse mu bazadde kubanga gwe ogambye gwe nga gwe omwana eyakuzibwa abazadde okuyira omuntu enva si kirungi kituufu si kirungi era kyekyakututte ewaabwe w'omwana oli omuwaabire kyokka ate ekyennaku bwatuuse ewaabwe w'omwana ye maama w'omwana yakulaze nti omwana we talinaako buzibu yadde era omwana we tasobola kusiiwuuka mpisa kutuuka ku ekyo naawe n'omukakasa nti omwana wo talina mpisa kubanga ddala kituufu akuyiiridde enva naye maama w'omwana yasigadde awolereza mwana era weeyongedde ng'osanga mwana mulala era nga musikangana muguwa kuyomba ogambye osula teweebaka lw'abaana kaakati Nantongo omuzira nkima ono Nantongo munyolo betumanyangako nti ab'enkima banyolo Nantongo waliwo kano akayimba akagamba sandize ogw'okuzaala gwe gundese sala akalagala sandize sala akalagala osibemu emmamba y'abalo sala akalagala kakati Nantongo ogw'okuzaala kati gwe gusitudde enkundi omwana wa sseeka sseeka oli muzeeyi yatusomesa oba sseeka yatusomesanga ddiini oba yatusomesanga pulayimale naye kyonna kyekiri ogambye yesseeka yatusomesanga era nga bw'omanyi ebyekyalo nga yesseeka ye jjajja muzeeyi kakati mu maaso eno olabye nga omwana bamukukwasa omwana ng'ali bwereere omwana nga bamukwasa bw'aba tagudde mu ttaka tomukwata naye ng'omwana asooka kugwa mu ttaka yina n'avuluba n'ettaka ate gwe n'olyoka omukwata ne wajja mukwano gwo nga ye omwana amukwata nga tagudde mu ttaka gwe n'omugamba ate nze omwana omwana bwe mba mukutte nga tagudde mu ttaka tavulumanye ettaka simukwata Nantongo Farida ogw'okuzaala kati ku luno gwe gukuleese abo baana balongo ensonga z'obulongo Nantongo zikutte wansi ne waggulu kakati omuntu omanya ddi nti kati Lubaale yasitudde enkundi era Lubaale asitula atya enkundi mu matabi ag'enjawulo okulaga nti ddala Lubaale akuluma oba Lubaale akubanja Lubaale ayitira mu matabi ag'enjawulo okwekakasa nti akubanja ayinza okusitukira mu batamiivu nga gwe buli katikitiki olaba batamiivu n'otambula ku musawo nga buli musawo gw'otuuka akagamba waba mweyana ebibye oba oli awo n'ogula ebikapu n'ogula buli kimu sina kindi n'okutuuka mu businziro bwe naye nga guli mutego oba Lubaale n'asituka ng'asitukidde mu basirikale nga buli katikitiki olaba abasirikale
mulangira abasirikale bangoba jjajjanze buli bwe neebaka ndaba abasirikale ndaba abasirikale be bangoba bankwata nsula mu makomera biki kakati n'otambula nga weebuuza lwaki oba olaba ente zikugoba kati ng'olina kutambula weebuuze lwaki lwaki nze buli bwe neebaka ne bwe mba ndi ku mulimu ne bwe nsumagiramu obusumagizi bwenti ndabirawo nga mmotoka za poliisi zize nga kabangali ya poliisi etuuse okitegeera kati omulala asobola okuba nga buli waalaba buli waali buli bwe yeebaka awulira kimu baana kukaaba nga buli wadda ne bwaba atudde yekka nga yeewuniikiriza awulira baana bakaaba agogonagona makubo ga lubaali ojja kutambula ng'onoonya lwaki abaana bano bakaaba naddala kati ono Naalongo ono mukyala Naalongo kuba mukyala kakati abakyala abamu agenda n'atuula awo n'awulira nga ddala mu mabeere muno nga owulirira ddala ddala nga amabeere nga galinga nga agagabye nga oyinza ogamba nti oyonsa naye nga mbulambulukufu toyonsa sinakindi nga n'obyokuzaala ne bwaba muwala muto n'awulira ddala nga n'ennywanto ziringa ng'ezigenda okutonyesa amabeere nti kirabika ddala kituufu omwana agenda kuyonka omukyala abakyala bakulu bamanyi okusiitirizaako we bati ku mabeere nga bayonsa omwana ng'awulira ddala ddala nti ddala kituufu firingi z'okuyonsa zituuse okitegedde naye nga mu buliwo olwo olumu aba talina na mwana gw'ayonsa oba ne bw'aba ayonsa ng'ono ne bwamuyonsa wabula ng'ayina muli ekiri kyawuliramu gonna makubo aga lubaale kubanga lubaale eri ensolo nsolo kyefuula ensolo etalina kkubo limu mweyitira wabula eyitira mu makubo ag'enjawulo omutwe gwayo ye kabaka ye yeefuula okuva ku epaka ku zeedi n'agenda mu baana abalongo n'agenda mu mayimbe n'agenda mu mizimu n'agenda mu misambwa wonna yeye ye nannyini kweyuzaamu buwerewere obwo ye nannyini kwesiba madureedi n'akulaga nti gye bamweyana kumba akulimba kakati Naalongo Nantongo tusoose ne tukulaga emitendera lubaale bukodyo ki otegeera ddi nti lubaale akuluma egyo gyonna emitendera gye tumenye gyonna buli bwoba singa oba nga olaba olinako ekkowe mwogwa oba nga buli katikitiki ggwe olaba oli ku mazzi owungula bwato olaba oli ku mazzi owungula bwato abasajja abakusaabaza bambadde byeru nga weebuuza kati otambula weebuuza naye bano bakyala babeera nga ku mazzi abambadde ebyeru n'ogenda ng'obuuza abasajja abo abambadde ebyeru babeera ku mazzi oli bwakubba bwakulyako ssente bwakubba paka woolituekera ku mutuufu n'akugamba nti ono kabaka Mukasa yakubanja kati n'ogenda ng'onoonya kabaka Mukasa olumutuukako olaga tojja kutusobola kutegeera kabaka Mukasa era olina kutegeera kabaka bulamu kabaka Mukasa olimusanga mu maaso nga liri lyabadde ekkubo oli yeyeesowolayo kakati olwaleero Naalongo Nantongo ng'ono lubaale yamubanja nsonga za bulongo baana tebakkaanya kyokka maama ayina abaana be yasuula maama omwana obusungu butuuse n'omukwata n'amuyira ebijanjaalo kiki nti ebijanjaalo nsonga za bamaama ba Naalongo ono abanjibwa ensonga z'obulongo ensonga z'abaana abaana ba kabaka ab'olubereberye kyokka akulembeddwa musajja mukulu kabaka Ndawula ye seeka seeka oli owa omukyala eyatusomesanga ndoza atusomesanga bino bintu bya salaamu aliku ye seeka oyo eyatusomesanga omwana ono mwana wa seeka okitegedde ensonga z'obulongo Nantongo ezo ze zisitudde enkundi wabula nga bali baana beetemyetemyemu bali ku ggwe ggwe babanja ggwe bazanyira ku mutwe olaba otuuse ne levo omwana n'akuyira ebijanjaalo
okuyanda yanda ogenda ko mu bazadde be mama we mama wo mwana kinagukiddeko bukinagukizi nti nze nze omwana wange nga talina mpisa mbi bwe tasiwuka nga mpisa bwatyo naye nga mwana wa seeka kati ono ku mitendera egyo gyonna gyonna gye tubamenyedde waggulu nantongo mweje emitendera atambula anoonya omwana yali wa seeka kakati bwagwa ku muntu alengedderengeddeko ko nga mugamba omanyi baabasawo ne bakabaka tebabayita bakabaka omuntu agenda nayatula erinnya nti bulamu yakuluma neweebuza oba yatula mutoowe kakati nga mugamba ono ndawula bw'aba alina kategeerako nti ddala seeka atudde mu kitundutundu ekyakabaka ndawula nga bakola bya kabaka ndawula kumbe kabaka ndawula tasookangako wabula ndawula yessewaswa kazaala baana ate bano baana be babanja ono okitegedde ye seeka seeka ye kabaka ndawula yessewaswa kazaala baana nantongo ogambye tokyebaka nantongo lwaki tonoonya ebifo ebyo birimu obukkiro bw'ensonga ez'olubereberye n'osooka otuukiriza ensonga z'abaana omwana bamukuwadde ali bwereere kyokka yevuluza ettaka oyo kizza omwana mulongo kizza owa kabaka ndawula okitegedde kabaka bulamu alina kizza kabaka ndawula alina kizza kizza ye mulongo omukulu akulira abalongo bonna kizza ye mwana atudde mu bwakabaka obusatu kubanga ne kabaka Mukasa alina kizza wabula muzibu wa kutegeera ategeerebwa abo abategedde ennyo ensonga kizza owa kabaka Mukasa oye mwana nantagambwako abawangaliddeko mugamba kimu kali kyejo naye nga kali kyejo yaani kali kyejo si mukambwe mulwadde oyo gwe gani ye mwana wa kabaka kali kyejo li si muntu mu bwa kali kyejo mwasinziira okkuba ensi so si tabangako kali kyejo kizza si mukwano gwa muntu nga bw'oga nti ye mwana omwana ow'ekyejo nedda kakati ono bakulembeza tayito nti kabaka ndawula yabanja lwaki kabaka ndawula yessewaswa kazaala baana kabaka bulamu bwe tumwatula mu bwa Ssaabalongo ni kabaka ndawula yessewaswa kazaala baana bonna bakabaka ndawula abamalirwa mu bwa Ssewamala omumala nsonga kyekimwatuza ekya Ssewaswa kyekireetera ono okula nga omwana gwayeyesojja naye mwana wa seeka atuuka ewako muloopa ne mama omwana amulaga nze sibimanyi era omwana owange tabangako wa mpisa mbi amuyira bijanjaalo nva za bijanjaalo biki ebimubanjibwa nantongo kikyateekeddwa okutuukiriza azzeewo omukwano wakati we n'abaana abaana kiki omwana ono gwe bamukwasa ye lubaale ge matabi ago tusoose obbannyonnyola nti eri yonna yonna ebeera rotesoni wabula ye atuuka n'awumbawumba ekintu kyewamu omwana oyo gwe bakukwasizza nnyabo ye lubaale yakubanja omwana yeevuluze bwatyo nga bwalaba bwe yeevuluze omanya nti tolina naawe kyosobola kukola kigenda mu maaso wanu ali bwereere kati fasiti nga tonnabakola bintu byonna olina okubika omwana omulongo kizza owakabaka ndawula kyokka kizza owakabaka ndawula bwe bapepeya ne kizza owakabaka bulamu kati oba kizza owakabaka bulamu bwe mumuyita kali kyejo ate kizza owakabaka ndawula ye ki buli mwana atambulira mu angozi za taata ye olw'okuba nti kabaka ndawula talabikalabika yeefaananya atabanja neera n'abantu batono nnyo abategeera kizzaawe okitegedde abantu baba bamanyi kabaka ndawula talina mulongo kizza kumba muyina era kizza owa kabaka ndawula abikkibwa era kizza owa kabaka ndawula embikko z'enkulu senke tetusooka kumubikka lugoye olwaki kizza owa kabaka ndawula atudde mu bucwezi basinziira ku ttale emyaliiro gyabwe gy'oku ttale gy'olubereberye okitegedde kakati
ne balyoka bamubikka. Era Kizza wa Kabaka Ndawula si kyangu kubikkibwa mbugo, kubanga Kabaka Ndawula ye Ndahura yatuula mu kitundutundu eky'obucwezi. Kakati nyabo omwana bamukuwadde, ate omwana ali bwerere, omwana yeevuluza, omwana yeetaaga okuyonja, omwana bagamba mutwale mu ddwaliro. Kumutwala mu ddwaliro kye ki? Nantongo, gwe mulwadde. Omwana oli lubaala atudde mu ggwe, balaba tokyalinayo bulamu wabweru. Ekituufu wandibadde weetaaga okugenda mu ddwaliro. Wenna weevuluzevuluze Nantongo, kakati kati lwakuba nti abakulaba bakulaba nga weesiiga akazigo, era y'ensonga lwaki teweebaka. Y'ensonga lwaki Nantongo teweebaka. Oyina okunoonya ebifo ebituddemu amaanyi agagoluberyeberye, ebifo by'embiri, ebifo ebituddemu amaanyi g'obutonzi. Nantongo, ogende otanye ensonga z'obulongo be baana. Okitegedde? Ekigambo baana mu lubaale kyatula ebintu bingi. Kiringa ng'oli bwanaga nti ndoose musota. Kirabika oyo jjajja Lubowa. Ani yagamba nti Kabaka tatambulira mu musota? Ani yagamba nti Kabaka Wannema tatambulira mu kyewalula? Teri musambwa. Ani yagamba nti Maama Nakayima teyeefuulamu mu kyewalula n'atambulira mu kyewalulira? Kakati teri musambwa guteefuula ekyo okuggyako omuzimu. Omuzimu ogusobola okufuuka mu kkowe eryo guba muzimu gwafa edda emyaka nga 5 emabega, kubanga gutuuka ne guva mu bw'omuzimu. Naddala singa omuzimu ogwo guba gwatuukiriza ensonga. Kati okugeza ng'omuzimu guno gwawulira gwogera. Eri eddoboozi bwe lirigenda emyaka egyo liridda tegukyali muzimu. Okitegedde? Olw'ensonga omuntu aba yatuukiriza ensonga za Kabaka, otuuka eyo emyaka nga giyise oba tokyali muntu. Omuntu afa n'akyuka n'ava mu bw'omuzimu n'adda mu bw'omusambo oba mu bw'ejjembe. Oba owulira abantu amanya mirimu gye gali bamirimu, kyokka nga waliwo eriyo ejjembe mirimu, ejjembe kavuma. Bakavuma baba beddirango bannakavuma, jjembe nakavuma. Baali bantu wabula baali batuukiriza ensonga za Kabaka mu myaka bufukunya. Nagendanga w'amaanyi, bw'atuuka eyo ebbanga ne liyita ebyeya ne biyita, n'akomerawo mu bwejjembe. Addayo ku training, bamutwala mu training nga bw'olaba bwe tujja mu bifo bino eby'ensozi eby'embiri okwebakirira ensonga z'obujjajjaffe. N'omala emyaka 2 oba 3 oba mwaka oba myezi 8 ebeera training, n'okomawo nga ddala osobola okutegeera n'okuwuliziganya ne bajjajja b'abantu. Osobola okuwuliziganya ne jjajja wa Nantongo kyayogedde, ne jjajja wa Ssebuggwawo oba wa jjajja wa Mbuga kyayogedde. Okitegedde? Kakati bwe gutyo bwe guli ne mbutalabika. Yabaffe kakati mwagala tubabbire ebyama by'omubutalabika eby'okulukuusi munaabisobola. Nantongo, ndowooza tukunyonyodde bulungi. Oli mulwadde, gwe mwana gwe batwala mu ddwaliro, omwana ali bwereere. Nze ndaba ennamba yakuno nsuubira okuba nga toli Bulaaya. Ndaba oba toli Bulaaya tetenkanya okukubikka. Mwana bamukuwadde ali bwereere, omwana oba ogenda mwambaza. Kale katukusabire bajjajja bongere okusembereza okumanya n'okutegeera jjajja era akulage na kifo ki ekituufu mulina okutuukiririza ensonga ze. Nantongo, obubaka obwo ebyensi byesonyiwe by'oliddeko biridde, ogende mu ddwaliro. Eddwaliro kye ki? Kwe kunoonya ebifo ebituddemu embiri, ezituddemu ensonga z'olubereberye, ensonga z'obutonzi, n'otuukiriza ensonga z'obujjajja bwo. Weewaawo, yenze Omulangira Omuchwezi.